May omwaka ogwali ku 1966 lwe lunaku olw'ebyafaayo olw'akazigizigi mu Buganda. Luno lwe lunaku olujjukirwanga eyali Prime Minister wa Uganda Dr. Polomito Nobote lwe yasindika amagye mu lubiri lwa Edward Muteesa e Mengo ne gamukuba. Edward Muteesa yali Kabaka wa Buganda ate era nga ye Pulezidenti wa Uganda eyasooka nga Dr. Obote ye Prime Minister. Abaaliwo bajjukira ki? Waliwo abaaliwo era abakyaliwo. Abandi baatugendako naye ebyafaayo byasigalawo era bijjukirwa. Kakati tubulira 23 lutandise lutya 23 May mukaga mukaga eggulo lyennyini eggulo limu ffe twali nga tumaze okuva Makindye era olutalo lwasookera ddala 23 Makindye kubanga Ssekabaka gye yali nga as president ffe ne tujja mpola ne twegamba nti ekibi kiddawo abakyo ne tuyingira olubiri lwaffe wano mu kutuuka muno nga ffenna kubanga twali twetegese olutalo olwo nga buli kiseera tumanyi batulumba nalwekyo ng'omusirikale era omulwanyi olina okwetegeka saawa zaali ziwera 9 pane n'ekitundu ezo ekiro esasa eryasooka ne tuliwulira kyo eyo warning shot tugiyita warning shot abasirikale baali beetoolodde lubiri lwonna lwonna ekatwawo wonna nga wanti kleya wano wonna ng'ekitalo mu Kabaka njagala nga tosobola era bwe gabonga bamaze ti bagenda kututta busi oba kuwamba Kabaka so nga naffe tubeetegekedde ne tukola kyonna kyetusobola ffe ne tutaking positions affe kuno tugamba nti osooka tulina kagero kaffe osooka kugira ki kulaaza ajja nigwe n'okuba total wasting amasasi go n'omalaga kuba mu bbanga baasooka ne bakuba bonna ne babuuka buli abuuka ku mutwe buli abuuka awo wonna wano nga bwolaba okuva wali ku muti okutuukira ddala wano aba emirambo gyo gyawera enkuba nkukakasa nti enkuba yasalako kubanga naffe era bandi tutidde wano naye tomanyi Ssaabasajja gyali. Ssaabasajja nga kati awo enjagala awo kiki ekyaliwo. Ssaabasajja mukuva eri ffe twali eggulo limu nga ffenna tumanyi ekifo kyaffe ebifo byaffe ye ng'ali mutwekobe eri enkadde era n'abantu be aliyo ne Katende Meja Katende Bamaalo Bakibirige n'abalala nga bebo bali eyo naye nga ffe tumanyi kubanga telecommunications zonna zaali saliddwako nga toyinza kuba simu toyinza kuweerezayo munno